Tetuwe la video, chiba dene chiba ita credit information sharing system or mechanism. Eteka ya feriji nungamia, era tujireta. Nga, munda Uganda ene weze wansi wata ya fo. Aja kuma amanyibwa. Nji weweze wano, kuba weweze wada weweze kureti kweti. Kitegeeza nti awo na kye tubadde tuyita irresponsible lending nakyo tukitaddeko omulaka tusobola okukwasaganya abantu baleme okwewola nga tekyetaagisa bw'ona amalanga okuggyayo abukadde bubiki naye ne bizinesi gyolina tesukka miliyoni kumi kati ekyo tugenda kukikolako bwe tunakijjula era nakyo tujja kukireeta wano tubabuulire nti enkola Bannayuganda kati gye bateekwa okwewola. Tusobola okulaba ng'akatale tukalonda. Bannayuganda balina okufuna ssente naye nga bazeewoze. Ekitegeeza omuntu ono bwaba yeewoze nga tannasasula ate adamu neyeewola era wamanyi n'endi omulala. Biko kiziraga nti awo tannasasula. Wano tannasasula ateewola bwotya ateewola okwewola. Kitegeeza nti bw'onaabanga weewola nga omanya nti wenna ole nnyingi bijja kunkwata ku likodi wali. Kati bannange. Kikole bulungi akatale katunyumire mbagaliza okukola obulungi n'essente zibatuukeko mu nsawo musanyuke ate bannange tetwesukkako tugamba nti bannange essente ze nina nazo ozimanyi wookoma wookwata kati tiweeteka ku pressa kwewola ssente bitirimu nnyo kweteekamu ebirwadde ebitasaanidde olezi kumala ate era zikunyumire essente nga zikumala bulungi kye nayise equity ne debt ng'obibalansinze bulungi ezizo nezeweewoze kijja kunyumira. Amina.